tan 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 tan. It is the final channel B in the Nonga buli jotu kuwa maulile agenja ulo okweto olole Gwanga, Uganda, nemirirwano wona wona ewabe gulile fewe tuwera. Nyongero badju kizanta mwale kanoko naga baka futusi wako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu vario estate mu Gwanga, Uganda. Wamune da final channel. Bali bateka mu musayi netubanga tuwatusa kama maulile. Eno onako rwalero katutandikire ku maulile gano UAE. Eweze nyonyizo na eziva mu Uganda chitegeza chi mwemwe ndaba dene program badene bachali bange banje nyonga bangamba ngenda anga lumu ngenda anga biri UAE eweze enyonyizo na eziva mu Uganda okugenda mu United Arab Emirates chitegeza nti gwewe na eyabadde no lugendo inge bifananyi wo bilabawo chitegeza ngendo za mwezi jja kujira zilinda ko ndoze kizibu kivudde kusenyiga mukambwe nenga kika mauli agaliwo teri nyonyi yonna eva mu Uganda ekirizibwa kugenda mu United Arab Emirates ndoza bino bitwalira mu Dubai Omani bichebyo byonna UAE awo wetuli ge mauli de agaka gwawo tigowe na yabadalinzo omuntu wo yabadako zaatia awo senyiga omukambwe omikuroni ndoza watu tusiza okebera mu Gwanga Uganda ebifuba bingi ne senyiga bi munji. Abasawo bagamba onayinza okuba yesenyiga omukambwe omupya naye ono ye si mubi nnyo ng'oli Delta bwe yali nti ono ye oyinza obutagenda mu ddwaliro naye nga oba okebedde abantu abasinga ekifuba senyiga mwekiri kiteeberezebwa nti ayinza okuba y'oyo senyiga omupya eyakasensera amawanga. Oba olaba ensi z'abazungu zizzeemu okuteekako restrictions ezimu lockdown ez'enjawulo okulaba nga bataasataasa ku mbeera wabula yo Uganda simanyi kuba abantu badde beesunga nti December gweko president yali yagamba January olukola weruti nga buli kimu kiddayo mu nnomo kyokka ate obulwadde bweyongeredde kati abo amasomero agenda okutandisa abaana okusoma ndowooza esaawa ogira olinda mupaka president w'anaayogera naye ate tetugenda kubeera mu muggalo forever kubanga munnaayi senyiga bw'atali wona. Senyiga watali wona Uganda tetulisoma awe tuli ge maulire agatambula tulinze kuogera kwa president kulaba obaggulawe gwanga obali sigalanga likyali ku muggalo wadate mu nsi endala ez'abazungu batandise okuggalawo anayi mwalabye bivulu ebyabadde mutukula polisi yabiyingidde mudda waliwo akakiiko akatwala ba promoter kakubye domulanga anti ba promoter bano abategese ebivulu bino bakwatibwe kuba basitudde bana Uganda ne bana Tanzania ne bajja beegatta mu bivulu ebyo byabadde mutukula nago tukyaga noonyerezaako naye nga opolisi weriso esaba yono inzo labo mukuru Abitex nga alira ku nsiko naye omuntu ategese mu Tanzania bandi kutte bagenzi enewe katoyongera maulira amalala onako olwaleero badde bajjukira omukulu Franka mujjukira Franka yafa kigambibwa yatomerwa emmotoka eyamagye onono yali bodyguard wa Bobi Wine onako olwaleero badde mu kumujjukira omukulu oyo Frank era omukulu Mathias Mpuuga yabaddeyo okukiikirira pulezidenti n'akakasa famire eyo nti uli baddi Frank ayina okulangirirwa ng'omuzira w'eggwanga lino Uganda kuba yafiirwa mu kikolwa eky'okununula eggwanga lye ekitegeeza nga olaba Heroes Day ya NRM NUP nayo erikwata obuyinza bali gamba nti Franka yali muzira era ndowooza walibeerawo okkona emidaali egy'enjawulo egiweebwa famire oba abaana be yaleka naye nga y'oyo mukulu Franka onako olwaleero kubadde kumujjukira wabaddeyo olubongoya waddeyo okusaba era nga president Bobi Wine akiikiriddwa Mathias Mpuuga leader of opposition mu gavumenti ya Uganda nga tweyongerayo mawulire amalala General Defayo afudde General Defayo ono muyimbi we DRC muyimbi we DRC abadde n'emyaka nkaga mu ebiri yabadde agenze okuba ku bivulu ebyasse kukulu mu kabuga akamu eyo Congo wabula mu hotel omwe yabadde bwe yatabukidde okutuusa okumutwala mu ddwaliro teyasobodde kuvaayo. General Defayo ono muyimbi nno abadde w'amaanyi ng'akuba ennyimba ezaalingala eyo muyimbi we Congo oyo naye yafudde
mungeri yeyo eyentisa. Anyway, ngatu maliriza, bujingo byasiba bikutuka, bujingo byasiba bikutuka, kubanga ate kati obutambi buvayo, ngabulo boreka, ngabwe yali asubiza okuba, Susan Makula embaga, eya na madara eri yenyini na yeye unye, nga katambi kano kanka kuwe. Kubira iwe sengare zamani Ngenda kukube mbaga Otambu debulu unji Suzani makula bujingo Okumbie bulu unji Nzoku tere mbaga Karida yotu ule I love you. Mwawi ulide ebitambula katimbu yeganye omukolo mbu yetabiranga ko ku mukolo ogwo era yagenze nga mugenyi wa family bichibi kibyo nabyo nawe bityo omukulu pastor Bujingo ekintu kirabika kimwokyeza byasiba bikutuka na yenga awe tuli kati gwe okusalawo kukwo ani mutufu onogoberera ki Bujingo yati dekomera waliwo so Teddy nno naye nali manyi Teddy bakole emikolo nga polisi yekuma nti Teddy awedde hated arabika katonda gwasaba akola yee arabika katonda gwasaba akola kubanga kati ogenda okulaba nga omukulu atandise okwefunyulula agamba ebyo si bituufu naye tujja kulaba wadoka yutani nga omukulu azeeye wa Teddy Susan Makula abenga amukobye piki pule cheke ne bagamuwa enzizeeyo maka gange oko ke bayita kati omukazi wa aba akulu omusajja aba akoze ekyolwo adwa aba chikoze Teddy baba chikoze Susan musajja naga muwainze yo makagange kati ko maweka muchara wa kulindiride te wazali wotyo Bujingo wachiko otyo wotyo ngasebo Teddy katademu kati ko maweka Teddy wonkulindiride te wali muyayi naye atera twawulira mune Teddy naye bibye nayo byalinga byono nga nabyo tebirikiri ya bulungi. Anyway, fetutaddewo obutesi maso ku da final channel tunulo olabe tunulo owulire nza mawulire agajja genja okuba waliwe yagambye jjo tizanero tukwegenderedde nnyo oyagala nnyo tuwa amawulire amabi amawulire otuwa mabi merere osanyukira nnyo ebyonoonese bannaye gega amawulire amawulire ganoonya wali buzibu teriyo mawulire ganoonya pate kale kamayo ku mawulire ga pate Eddie Kenzo yawangudde awaadi Eddie Kenzo okuwangula awaadi tegakyali mawulire okulemwa ge mawulire kubanga bwe bateekawo awaadi zonna Eddie Kenzo abawangula. Okay, Spice Dana naye yawangudde awaadi finale yabadde akaya emabega kaawo ng'agamba bannaaye nze ebiki yawangudde eze Uganda zaamulemye naye eza America yawangudde Spice Diana. Ndoza katokaya na kujja kendeera. Ete yabagamba temuddayo muteeka mu byawaadi bye Uganda. Obi muteramu ajja kusiba. Ndoza sija sukao na kolwalero. Nyongera bwongezi kujukiza nta mawe kanongo ndaka kutusibako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate mu kwanga Uganda. Home Connect Properties be bakafulu baina QR code akantu ako ko tunuza mu simu yo, kamera ye simu yo no berango. Sobola okumanya ebisingako. Kubino byemba nkunnyonnyodde wabula ne nkujjukiza nti kube simu ezo zoolaba wansi ku fulaya okwatagane bannaffe aba Home Connect bw'oba osobodde genda ku ofiisi zaabwe Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku mastowa ku Opportunity Bank Building level 2 ojja okusanga Home Connect Properties Uganda Limited obenga osobola okwatagana nabo balina ne Centerland Project. Centerland nungi nnyo nti nno w'oba olina akawunti mu banka ogenda n'osonga ku poloti eyo banka yo newayo sente echapa nechida manyago nechigenda mu banka bwoto no bango sasula banka nga bo malayo kitegeeza osobola ofune takalyo notandiko liko zisanga go malayo ne banka ye Centerland Project. Sija sukawa no nako olwalero nyongera bongezi kujukiza nti subscribing a commenting a liking a sharing a buli kimu kikolere da final channel nafe twewaddeyo kubeeranga mu butuufu tweyongera okubaweereza twagala bakolera comedy naye bannaye comedy afuse comedy abazanyi Simani, ndi bansobodde njya mukola naye mwaka guno ogutandika tulina okuteeka comedy ku da final channel. It is the final channel binde no we out.